Bambi bakazi batu banange abali ku the update online page finally abana base bakabayimbura mbajja wano mbatwala ko ko mu KFC wakati babadde bali abinanka ndi bibunga tulina okubalaga tuli ni bumu nabo naye nga bambi mwena abankwatizaako kulanga tufuna sente za beiro mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala tunafunayo kufana mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala abankwatizaako ku sente za beiro katucha ina y'abaana abali ekitali ndowooza nga abiri abulamu tugenda balwanira kubanga ekitali twajjeyo munaana abasajja wana abawala baffe bana ndowooza tewasigaddeyo muwala ate wano batugambye waliwo bamuliwo bana anti bakoze mistake yonu waliwo kati munago mulese munda wali tulina omulwale liraveyo bamuyita manyagala bana yetwajjeyo wano tetwategedde nti ate waliwo omulala asigadde tulina omujjayo oyo tulina okumujjayo kuba kati ate asigaddemu yekka bannaye ndoza muwulidde wasigaddeyo omuwala omu wano munda ndoza yatuwali information yakolamu ka mistake katono waba atugamba bali bana era bana be nasondedde olunaku olwajjo nga bemubalaba wano bemwasondedde 2555 bambi mwebale nnyo mwebalire ddala kitegeeza tulina okubeera nga twongerako n'omulala naye tube nga tusobola okumugjayo actually nayo katugende tumutandikeko batugee bamuyita Safina edda olibanyi so abaana baffe bana bo bamaze okubeera nga bavaayo kati mukiseera kino ate katwolekere katugende katwolekere soke batwaleko newa pulezidenti amalubbala baka abantu bebano bambi babakwata tetugenda kuzikiza bakyali bagumu nnyo newankubadde ng'okunyigiza kubadde kw'amaanyi Baba tekawo n'ekigambo mufiirira ki oli bwali wangula wa famire ze ne tugafe tetuzikiza tuyina okubabeereramu tubalage nti tetupowa amina tuyina okubeerawo paka katugende tuva kigo pulizoni n'abaganda bange tuva kigo pulizoni Wanji. Outside. Okay. Kamangu just. Katugende wali afande. Ebana mbajeyo Mr. Update. Mami webale nyowe balire ddala. Mami yangambye chuka naye mu mujeyo munange inakuba tuinagera mu banka ne tusasula tumala mu banka tudeyo ku KCCA ne tufune ebbaluwa eno ye procedure procedure ebeera bweti balina okukola release order bayi musoke mwebazeeko ku bantu bannange nebwe tulesayi batugee tumugjeyo tetuyinza muleka mmanyo gampisi bwegatyo mmanyo gampisi bwegatyo tetuyinza gamulekamu nansove Safina naye tugenda kumugjayo mami agambye Mr. Update sente kanzisindike sente mami agambye kanzisindike tezinajja naye nga bambi abaana baffe nyina batwala bafune ku kyokulya kati nyina batwalako wali kuke era ewandegeya wetulaga wetugenda osasulira ate era wewali ne KFC basoka bafuna ekyokulya munange bannyinaze babadde kawunga babawa okwata otya maize brand n'omuwa abantu maize brand emmere y'embizzi
jewadde bawaba wano nga je baba bwaka unga akabi ensiri ebiku ebiku baba kubengolombu kanu imagine amazima na katonda mukuru mulecho embera bwete bweri nansove safina naye tugenda kumujjayo banange banange embera yeyo banyina fe bano barudde mukaduku rubamaze nchenkara weeks 2 nga bali eyo bano bebakwata okuveeka mucha bebakwata okuveeka mucha nenda bagamba segirinya sizikiza era mazeba jayo sizikiza nagambye sizikiza malapa jayo era swageno je natandise ndoza mulengera bwe badde successful because nakitandise kuwocha sajjo nenga tugende mu presidential nominations nga bana afa bachali mukomera nengambe echo Mr. Preso bula chikiriza nengambe echo echo so Winnie nakayiwa ne tuline iwayo mu motoka era gundi zawe kansi bawe babere nazo kansi bawe ezibalaga nti bali free ezibalaga nti bali free nolwekyo Mr. Update olutalo nalutandise nengamba nyino dumaliriza kati njagala presidential nominations oliokoji wuliro gena wuliro kiva mu mpale yebiraka ngana bano we bali abana baba nona kamu cha kuchitebe cha fe ne baba twala kye kisingo okunuma Franka Mugabi ogambi otya Franka Mugabi wanchi blocking kanchi we muko katayimu katono nyo so embera eriwo yeyo abana mbanunu de Mr. Update eno miniso mwaji nkwasa ne mwami Mr. Update gwe minister wa disaster preparedness minister wa disaster preparedness ala mami zituse tukwebaziza na kuwa abana apa kwebaza kuwa zituse banange mwebale kusaba anena asonve naye tugenda kumujjayo nansonve naye tugenda kumujjayo mu ngeri emu obendala bambi abadde asigaddeyo yekka kibadde kinnuma Deni City naye mukimanyi bulungi nnyo Deni City naye mukimanyi bulungi nnyo ti Deni City naye akyali mu kaduukulu Deni City naye ensonga ze zitandiseeko Mr. Update Deni City kiriza Naziba wa dede, namba zizo, naziba wa deda, send the number, namba yiyo, namba zizo, tunda kukefwe se, semo wewe, presidenti, newane Uganda genda tuwe ya gazava nangi. Eno solidarity jetu ina neba sibu mwana ni tumujiayo ne mwana neba mkupa nabeda mkwero ni tumujiayo eno solidarity jetu ina wetu jitambuza wetu mu Uganda mpya mbahuli la bulichimu tugenda chitambuza tugenda kuchitambuza lwecho embera yeyo abana bafe tubajeyo finally God is good abana bafe tubajeyo Brian genda na kupeji ya Chiburo Kenzi. Embera bwetyo bwe. Simia yubo gambi wano baketi onure. Ateza andiva demeka. Teri kuzikiza. Saul Brian ya omi ajja kudamu kutulabanga twambadde engule ama bana katubaleke balye nenga embera bwetyo bweri lunaku olwaleero abaana baffe tubajjeyo mu kkomera ekyo kya ssanyu nnyo katubaleke balye KFC time team KFC bambi abaana olwange bambi akatoka kankana bambi Prince Shifa Kaweesonge Mr. Apuleti abaana bagambe bafuna olweza ne bombo wano mu Uganda tunaba olweza ne bombo mu Uganda tunaba olweza na bombo mu Uganda tetunaba
tunaba lweza na bomu yuli alinga byadda Timothy Masaba onge Mr. Update even me I want KFC Titus onge bucket ya meka nange ngulileyo abana the bucket ya mitwaro mwenda bucket ya mitwaro mwenda Nankumbi Sharifa onge I want to send them to send the money namba hiyo Nankumbi Nankumbi namba hiyo Nankumbi namba hiyo namba hiyo Nankumbi no Kingsman ngwe Mr. Pretty ngonyirira nyo banange mpulire sanyo temanyi sanyo mpulira ngabana baje mukomera mpulire sanyo Mr. Update mpulire sanyo Mr. Update I want to send you money Nankumbi namba nje kuandikide hiyo Nankumbi namba hiyo mwebali nyo Nankumbi Nankumbi agambi agenda bawa yo kasente namba hiyo nje kuandikide nenga mwebali kusaba njagadde mbali kate baliye nene metuva wano mbatwali kukitebe kamocha babuza ku presido atene yongereyo ewalala neyongereyo ewalala nenga embera bwetyo bwebadde lunaku olwaliro bwebadde bize nnyo katonda wa buyinza nti abaana nsobodde okubeera nga mbajjayo ekyo kyebaliza omukama katonda ekyo nkyebaliza omukama katonda nti abaana nsobodde okubajjayo okukomera God is good all the time God is good God is good all the time God is good nobekyo ekyo tukyebaliza Katonda okutusobozesa okujjayo abaana baffe jo nenga babasondedde mwenna mwebali nnyo mwebalire ddala buli yasonze mwebali nnyo mwebalire ddala Titus Keti agambye naye agenda kubaako kyabaweereza I'm going to send it to you thank you so much mwebali nnyo naye mwebalire ddala saba Katonda akusasulemu mwesera Laziwa Robina onge thank you so much Mr. Updates namba mwebali bambi bana bafere babanga basobodde okubeera nga bafuluma akaduukulu banange si kintu kya kusaaga kintu kinene nnyo ne tukyebaliza omukama katonda abaana baffe okufuluma ekkomera ekyo tukyebaliza omukama katonda enanga kati awulira afa amagye muwulira mufa badde muliisa abaana baffe bubi siniya yubo ngeye kwa mpe ndo segiri nyatuwa kufunanga chilabo mukama enurunge banabo mwetango wano mu Uganda ebyo kuna abe nanka nituwa bivako ebyo kuna abe dagala tuwa bivako wano mu Uganda ebyo mati ebyo kuna abe dagala tuwa bivako ugundi ya kuna anawa na majiri wano mu Uganda ebyo kuna aba eddagala twabivaako so embeera bwete weeri abaka twegattako abali ku the updates online page njagadde mbaweemu ka privacy nga balya eno Uganda empya gye twogerako Uganda empya gye twogerako gye twagiyeyo abasajja munaana ne tujjayo abawala bana that's a good beginning Dennis City naye tulina okumujjayo anifabira bongambe thank you Mr. Update ama pitu bikawe mpendo 2021 tukwagala nnyo Sheira Anita ongambe Mr. Update come and pick me at the airport wado wali se keep but pick I come and pick for you my sister when you reach the airport just Let me, I'll come and pick for you. So, embera bwete bweri abakatwegattako timu KFC. Bana baffe bamala okulya ate tugende kamokya. They should do throw those clothes on the roof. Okay, tewali tabu. So, abakatwegattako embera bwete bweri abaana baffe finally tubajjeyo. Finally, abaana baffe. Tubajjeyo bambi essanyu lye bayina singa mulimanyi basanyufu bangamba Mr. Update twakufunanga kibambi bambi abaana basanyuse bambi basanyuse abaana baffe basanyuse
Goleti Muhammad. Again, thank you so much, Mr. Update. Thank you, Kwagala Nyo Matthew Katongo. Thank you, Kwagala Nyo. Owe Fondo Walusimbi. In a trend in Najibula, when I hear Timothy Masabo, Mr. Update, I want to meet you when I come to Uganda. No problem, I'm available always. Atengono jira ngena kubanga ndi Mr. M. Ikawempe North Constituency. Ngane chagula nye fuka da president. So, mbeira mwete mwili mwola nachi ingi. Mwe Mr. Update. Mkono ja president chaga nya. Mkono ja weze. Bali just pachari kudire ingi tactics. But, mkono jo ja weze. Mwebwa gumu. Mkono ja weze. Banange Mr. Update. Kansokemba umuze mtu maruku ya nja kuda. Mr. Update, kasokemba umuzemu, tumale okulia, nja kuda. Nenga mwebali nyo, mwebali edala. Behemba sharp, again, thank you so much, Mr. Update. Kasokemba umuzemu, nja kuda. Kasokemba umuzemu, nja kuda. Mchila mamucha, kasoke na ngeje kakefusi. Resa njilina, kejana timuchili ngambi, always smart, Mr. Update. Always smart, Mr. Update. Jasper Chambers, ngambi, yes, Mr. Update, kwa garanyo. Simia Yubo, ngambi, amen. Annette Namirimo, ngambi, thanks to all contributed towards for our comrades. Oh, thank you for appreciating. Bambi nange mbeba za mwena, avena chuma contributing ze. Mwebali nyo, mwebali edala. Mr. Update, njakomawo.